Yes, Fadi Yugi News Mbandiza Kadika Nuvanange Mwasibia Mutia Mwani Mutia Ngena Kuvasa Wamu Subscribe Bingati Mwani Kende Kada Omugagga Lwasa Ali Maziiga Ebe Ntubavi Tute Yeo Kwasa Nabatanzi Agamati Nabatanzi Ne Enju Wivamu Kula Na Wamu Tuwa Kaka Simbike Lwasa Nsonga Zonge Doku Banga Zitabuka Nabatanzi Ebya Sudhir Omugagga Sudhir Vizembe Na Enda Kwa Mikutu Sako Masao Bajita Fadi Yugi News Subscribe Watonji Gene Kade Comment Section Wili Yao Waka Puntila Comment Section Ate o sikalenga hoje kumideko bajita faadi yuginezo Omugagga Lwasa jukira gundi ye bajitute sangi ba mchundu yechaba kuza bajitute bajita tavani kiki ndoze bajita yobatyo yechaba kuza bajitute banka ajite banka bali ya mula kasimbi na yendo za Lwasa akasimbi mwayakate katekazi za magoba kasimbi ka banka na lawa kula chokubanga katwa jukira Chari ata deyo nguwa musi ngo ndozo bali ngila nga bali nina batanzi Bisebo nga bakula chi ha, Nga be isa bu isa bali nga baka gata kamu Omugagga Sudhir jukira na ye Gama ne biari nkinga nga kwa wakati we nina batanzi jukira Mwaka nga bili abili mwembeka abili abili mugu mundo uza Mbasi abili bili abili mugu mundo uza nga guwako Information nyingi nga linkinga Yikuwa tega nako Omugagga Sudhir nina batanzi Nenga chita gati Omugagga Sudhir Alabi kanduzi tiyalina nkula gana yonayo nesu kao wakati we nina batanzi Yango Omugagga Sudhir yali ye ndoza agenda kubanga yamba nina batanzi Kubanga amtelamo akasimbi ndoza amufoundationi jatambuza jivaita Tanzi Foundationi Elabili lava abantu Sudhir nga geza kula chikubanga amtelamo akasimbi ndozo walengi nao Omugambo mungi nyo guwato komoka Edaba singa vudinga bagamba Lwasa. Weli jamba kazi ngochimanya abakazi bagena kukuteka muka seke. Bagena kukuteka mwechi seke. Bagena kukuteka mwechi seke. Bakunyunyu te wena wakalize. Akasimbi oinasiga manto oinakanji. Oinakasimbi katono. Ntio mkazi guweli pako Nabatanzi. Walio ino kumusu uvida. Okuja mwensimbi. Mateka ovo ya galo batu ya gala. Yes. Walio isu uvida. Aisi gama tina batanzi leka ya muja munti nsimbi. Baga mane enjo. Ilanti no Lwasa. Singai yali tasura na batanzi. Yali mweli zeko. Yali mwele kida bagaga angaba Sudhir. Awa singa bagambi. Sebo Lwasa kaba mpola. Omukazi wachi wa mweli jokunga tomu sobole. Lwachi. Wali mwele kida basija angaba Sudhir. Mani information ya tambula angila ganti. Na batanzi. Ni Sudhir. Juki ya Sudhir ya vena gaba nangi. Hate musibako mwana mwala. Olo muzukuru wange. Asinga wali bamusi wakonda batanzi ne Sudhir nabaga abantu oboli awo Sudhir ne Nabatanzi waliwe kigenda maso manji bana bagaga baga abantu bagaga bote bataliza ne Sudhir yagaba banange aha yo jasi mukwano gwange muzukuru wange Sudhir wate we yakola Sudhir wate we yagamba naye nga Sudhir kiraga nti yindoza ayamba ko kubanga ayamba ko Nabatanzi okubanga akola ki azimba ndoza Tanzi Foundation eshimye kirabira abantu juke Nabatanzi na Tanzi Foundation irabirira abantu manyi okubawa aye ebintu olusi omwaka nga gugwako ebya Krismasi olusi ebikozesebwa waka buto bikitusokali amanyi okubawa aye buli mwaka noza nga gugwako ebisebe singa olusi mwaka nga gugwako olusi ne makati g'omwaka Nabatanzi amanyi okukola ki amanyi okukola ebintu ebyo nenga Lwasa sibi nungi kusali na Lwasa agenze ku social media platform inatika Nabatanzi yantusiza ku kino naye kale Lwasa akolimye agenze ku mukutugo gwa Facebook ebya postinze ebya wandiseyo Ali mukolima agamba nti sobo Nabatanzi yamutusiza ku ekyo Lwasa yesi binyo ku Nabatanzi nako zino zonna zonna simanyi bakuba Nabatanzi takola ki tamu replyinga tamwanukula Nabatanzi yesi likidde kye Lwasa akanya kwogera jukira ne bangi lisema bega mwako guwedde ogwa 2023 Lwasa nga buli TV gye bamukyazaako eva nga kiba kizibu okuba nga tayogedde ku Nabatanzi Lwasa yali agala nnyo Nabatanzi yakuba enneeyisa ya Lwasa Lwasa sebo yamusaza namusaza nga agamba nti Nabatanzi yamubba asinga bagamba bayamubba mubbe asinga kuba yabimuwa byeyagalidde Lwasa yagamba nti Nabatanzi yakola kya mubba ensimbi ezitandikawo Tanzi collection kyekiralaawo ezitandikawo botike Nabatanzi nti n'emmotoka nti emmotoka eyo gyavuga nate bagamba emmotoka Nabatanzi gyavuga essaawa zino wakika kya Range Rover bagamba nti ayina omusajja eyagimugulira ate musajja ono amunnamagye eyagimugulira ali mu magye
ya jigulia Nabatanzi katine uza Lwasa ati vijia vijia vya uza nti wengi lova Nabatanzi javu ganti sente zize kugama Nabatanzi yasili kabu sisi Nabatanzi yavaku Lwasa ya mleka nize chua Lwasa jatuke sako ya chasilike ni wate chisilika na ima chichia kumachimu veko ni wate chichia mwle medeko Nabatanzi tachinjiga maile bisa sika no kurumbo mtu ulusa atakudiza chimala mwa mwanyo nusika ati Lwasa jukila ya gana wako kubotiki ya Nabatanzi eye machingi tanzi collectioni nduze wajita yali agenze yayuba yeyisawo bweyisawo awo nga yagala agendoza ku meetinga Nabatanzi alabe nti obayinza omuwa second chance yagenda okwagala okugula akatambaala Lwasa agamba nti Nabatanzi nti yamufugira eddusu Lwasa sebo agezako okubanga ayogera ebintu byonna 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 okalabika nga ajjako Nabatanzi waya simanyi ayagala kufuna ndowooza bigambo binaamuvaamu sebo yagamba nti Nabatanzi yamufugira eddusu mbu yamufugira eddusu ng'agenze okugula akatambaala asinga bagu omusajja ne bamugamba kiki ali kutwalawo ekyo omukazi yakoowa omukazi omwogeredde amafuuku we tana ki yakubbaale nakimu olw'okubanga yakukyaka tukugezako kumwonoona asinga bagamba nti Lwasa byonna byakola ki byonna byayogera ku Nabatanzi byali byakifere byali feeke nti Lwasa nti n'okwesoma kungi gambye ekiri ku Emanuel Lwasa omugagga ye Masaka sibirungi ku saidi enenga ekifo kyo baakitutte banka era kiri ku katale baakitunda era balina ensimbi zaabwe ojja kukulaba nga bakiguza abagagga nga bakikuzisa inakozesa ebisinga oba otyamu n'okutyamu okigula Lwasa ayinza okugamba ha so mwabadde bandoga ekizimbe kinemeera okusasula mulyoke mukigule omanyi Lwasa nga bwajegerajegera abagagga basinga batya n'okigula ekizimbe naye nga bbanka yo akitadde dda akatale dda naye osanga eri abagagga abatali ku ebyo naye wabalina akasimbiki nga bbanka ekataddewo nti twagala nsimbi bwest ng'akigula oba Lwasa oyogedde biki gwamanyi akigula n'akinovetinga bulungi nnyo n'akikolako innovation n'akiddaabiriza n'addamu n'akigula buti ate nga akitumye nalinnya ddala ng'akimenya ddala Lwasa ensimbi ziyewola zaali ensimbi nnyingi nnyo okusinziira ku bbanka akasimbi kabadde mubanja kubanga kiraga nti bbanka ebadde ni tayimu yagwako dda yesi yamuwamuko akaseera nga omanyi kale engeri gy'amanyikiddwa ennyo omuntu waaliya negamba wakatuwemuko ka tayimu pe yalemereddwa Lwasa ensimbi abasinga beebuuza yazeewola nga aziteekawa kubanga ne jjuuza ebbanga eyise mabega aba CBS baamutwala mu ki baamutwala mu kkomera nga bamubanja ensimbi simbi ndoozo zaali za bulango ndoozo alina obulango bwe yakola ki bwe yawaayo nga alina obusasulira ensimbi era Lwasa obulango obwo bwe yawaayo yali agala babukuba mu pulogulaamu ya Nabatanzi oba ya BBS Telefayina Lwasa agezaako okubanga yeesembeza Nabatanzi ndoozo ayagala kuddamu kufuna connection gy'alina ate Nabatanzi yakola ki yatamwa kati kisinga okubanga kinneewunyisa Lwasa okwagala okuddamu okwagala okufuna connection wa Nabatanzi ati ndabanga atagezaako okubanga ate amweggyako kubanga ate bwetandika okumwogerera ebigambo nti ate yakubba ate biki bikisimanya nga yakufugira eddusu ngusibi omuntu abayinza okuddamu okwagala okopaletinga nawe bakolagana naawe kisoboka kweri simanyi Lwasa biki byabeera akola ki biki byabeera abala naye nga aye kiraga nti waliwo obulango bwe yali akozesa bwe yali awaddeyo babulange naye nga balina bulanga ndoza mu pulogulaamu bwe ya Nabatanzi eyakiri kitya akasimbi n'atakasasula kandoza CBS ne BBS gwe baviire okumusiba yali alanga eno gundi eno bbanka gye yatutte eno ey'ekyabakuza nga gy'alanga kati naye akasimbi n'atakawaayo CBS n'egamba gwe mukulu ssebo Lwasa ffe tetuli ku ebyo tugenda kukusibya ne bamusibya Lwasa amabanja alina mangi nnyo Lwasa kiraga nti alina akasimbi akeyeewola naye nti n'abako byakateekamu ne bikola ki ne bigaana ndowooza oba okukazza oba wabwe kiri ne kapa bufi akasimbi bitabula naye nga abasinga bagamba nti n'abakazi Lwasa wasizzanga bangi buli wiiki ng'awasa mukazi mulala nti n'ensimbi yadde asaasaanya mpetiri bwakazi bebazitutte naddala ba enjo kubanga Nabatanzi yavaayo ddewowe Nabatanzi yagenda ova ewa Lwasa emyaka giyiseewo mingi bukyanga eva ewa Lwasa ate yagenda ova ewa Lwasa tiyamuleka bubi naye enjo okuva lyava ewa Lwasa enjo yaka yamulekera ekisiraani ekyobwavu enjo yagenda n'akasimbi ke konna konna
bamugamba tewekwasa Nabatanzi Lwasa, gende wa Angel Mugambe agende wa musawo Omuganda gye yakugendera kubanga ebintu bibe nababitwala banki ebimala obwavu bukutta. Lwasa yalina ensimbi, Lwasa akasimbi ng'akalina, Lwasa emmotoka ng'avuga nga z'ayagala, ne kati n'emmotoka nyinza gy'aziina zina zitunda butunzi ziggwaawo, ebintu byonna babitunda butunzi biggwaawo, banki ebitwala, asiba mu makomera bamusiba buli kaddi mabanja. Abasinga bagamba Lwasa weenoonyenoonye, gea ewa Angel abakazi wasiza bangi kati yagenda ku Lwasa oba yawasa mu Tanzania. Bagamba ati n'omu Tanzania ogwe yali awasiza yakamulekera ekisiraani, waliwo ogwe yali afunyawo mu Swahili. Lwasa bannange abakazi baba tabadde nga bagamba nti Lwasa wegendereze Angel n'omu Tanzania gwe wali ofunye, yali ayogera Kiswahili. Bwe tebamaana wiiki naku bunaku ne baawukanirawo. Bagamba nti oyo yakulekera eddogo. Subscribe ate onyigende kale. Fadi yuginyusi mbere bulungi. Mwerambagala nnyo.